nina nyike nti mikwano gyaffe ab'e Rwanda babadde ba mukwano nnyo naffe. Buganda kye kifo kyokka Abanyarwanda mwe batabateeka mu refugee camp. Bwe baali baduka batuuka mu Ankole babatwala Nakivale mu refugee camp, n'abasinga obungi babatta. Mu Ankole waaliyo n'ekitta bantu ku mulembe gwa Dr. Paul Milton Obote, ndoza kyakulembera olwa Kasiisi. Wadde mwala wabino ebisango sange byali biteredda ku lwa Kasiisi byali birala. Ekyali kimuvunaanyisa kukuma muliro mu Banyankole ne batta Abannarwanda. Buli Munyarwanda alina atali mu refugee camp baamutanga abalagira okudda e Rwanda ewaabwe. E Buganda tekibangawo. E Buganda twalina omukwano n'Abanyarwanda ne tubawasa abaana baabwe, ne tubawa n'abaana baffe okubawasa. Mwami Museveni atusanze n'omukwano mungi ennyo gwe tubadde ne bannaffe Abanyarwanda. N'asalawo okutwawula yawula. Osanga Omunyarwanda w'emyaka 25 ng'awala n'Abaganda nga tamanyi na kumanya nti bwe baali baggwerawo mu neekongolero, kubanga wati bagenze mu refugee camp, bwe baba bagoba bajja mu neekongolera empologoma ne zibalya. Gwe mwana gw'Omunnarwanda buuza taatawo kiki ekibayitanga kiramujanyi. Zabanga mpologoma bwe yakwatanga omuntu n'emutwala nga bagamba kiramutwaye kiramujanyi, nga zibamalawo. Sa Edward Mutesa n'abuuza kiki ekiri abantu nti kirya baki, nti balangira ab'e Rwanda, n'agamba mbaleete n'abasindike na Mutamba. Buganda etalina nsalo na Rwanda, lwaki yesingamu Abanyarwanda abangi? Nga Ankole eyina ensalo ne Rwanda, teriyo Banyarwanda benkana bali Buganda. Mutukoze bubi, mutufuze bubi. Njagala kwegayira abavubuka bannange mwe n'Abannarwanda abato, akajja obunaku kemanya ejjanzi teribuuka nanzige. Museveni tabakuma muliro. Higiro Ssemagyege yaliko wano nga sipiika wa lukiiko lwa Buganda nga musajja Munnarwanda. Tofirima lw'okweza tunaamenya kitunalekaki. Abannarwanda babadde basajja balungi nnyo eri Obwakabaka bwa Buganda, nga baweereza balungi nnyo. Ssentebe wa disitulikiti y'Empigi yali mubaka eyavaako, Peter Kalaveri Mutuluza. Nga mikwano gyaffe abasingayo naye ku mulembe gwa Museveni guno mbeegayiridde temugoberera bukyayi bwa Mami Museveni. Teri yatandika kitta bantu, alikimaliriza. Habyarimana bwe yakitandika e Rwanda yagenda nakyo. Eduardo Shivanazi bwe yakitandika e Bosnia Herzegovina yagenda nakyo. Temulowooza mwe nti mujatandika ekitta bantu wano mugende nakyo. Buvunaanyizibwa bwange gwe, buvunaanyizibwa bwange nze naawe, okwewala ebyo byonna ebiyinza okugezaako kututwala mu kitta bantu.